bingi nyo bizingama norwe nsonge yo amkulembeze Ggwanga yatandikawo ofisi oba akachiko akalwanyisa enguzi nakasinzira mu makage aka anti corruption unity mukadde kana mwezo gwa December wabawo enteekateeka ezokubeera nti ate akachika kukakuba tochi mu bichiwe katuse kwa mwaka era no mwaka guno bwetu tyo bwetuli mu budde buno gwa December anjagalo kutegeza nti enteekateeka zo zakachiko kano kubanti ate kajukiza abantu ku bulungi bw'okulwanyisa enguzi zatandise sabite wede kunako lokutano iranga enteekateeka zino zatandikide mu katale ke wandege ya wabaddewo okulongoosa katale ako wamu n'okubuulira abantu obulabe obuli mu kulya enguzi wamu n'okuloopa oyo yenna abeera yenyigidde mu muze ogw'okulya enguzi olunaku olwaleero nate akachiko kano katukiza enteekateeka zezimu era ekigenda maaso bango osobola okulaba bebayizi oba abaana b'amasomero bagenda maaso n'okubaganya ebirowoozo kuki ekiviirako okulya enguzi bulabe ki obugirimu nangeri kigyeyinza okulwanyisibwamu kale ensonga zino nyinza okugamba nti Natasha ono azitegeera bulungi era njagala tumwegatteko atubuulire ku nteekateeka ze mulina kiki ekibawaliriza okuvaayo n'enteekateeka nga zino tubalabyeko mu butale nga mulongoosa olwaleero tulaba abaana bakubaganya ebirowoozo lwaki muvudeyo n'enteekateeka zino Nianziza nyoronet, amanya nze Natasha Mariam, kurechi tongole cha State House Anti-Corruption Unit. Nga lero, tuli wano ku OPM, nga tuina omukolo, gwe tuise Uganda Speech and Debate Champions League. Nga tukola ganyo wa mune chitongole cha National Debate Council. Okuleta abaana abasinga oba kye tuyita cream de la cream mu luzungu nga bano be basinga mu nsonga za debate mu masomero ag'enjawulo mu Ggwanga nga tukolaganye nabo leero okuwuliriza ebirowoozo byabwe ku lwaki corruption weri era kiki ekisobola okukolebwa. Yes, enguzi eno omuntu ali atagitegeera bulungi eyinza kukosa etya empeereza eri abantu ba bulijjo? Enguzi nga bwe tugimanyi era nga bwe tugirabye bingi nnyo byekosanga mu Ggwanga amasomero amalwaliro ebintu ebiruma omuntu wa bulijjo nga y'ensonga lwaki ebitongole ebyenjawulo bivaayo okulwanisa okugezako okugirwanisa naye nga nakyo kiva ku nkula y'abantu kyobola batuleesa abaana on board kubanga tusuubira nti be ba leaders mu biseera eby'omu maaso ng'era leero tukolaganye nabo kubanga tusuubira nti maybe oba oli awo generation y'abakulu yo egenze bano be basobola okukyusa embeera mu biseera ebijja mu nsonga za corruption ng'era tubalinamu essuubi lingi nnyo kyobola banga ekitongole kya corruption tuvuddeyo okukolagana nabo n'ebitongole ebirala ebirwanisa enguzi okugirwanisa kubanga yo mbi era bingi nnyo byeta byebyetta mu Ggwanga atweyanzege omuti emito gye egiggumiza ekibirandoza we lugeroko baasinzidde okuba nti ate bategeka akubaganya ebirowoozo kino mukama wange ovudde mu National Debate Council lwaki baana lwaki si bantu bakulu be musazeewo okukozesa mu nteekateeka eyo kemikundo nsambu mu bitu bantu abali mu Ggwanga libo ekitegeeza nti ekizibu kyonna ekiri mu Ggwanga singa kukosa bu so ekyo kimu ku nsonga lwaki twayisa abaana bano kogere ku bintu bino naye ekyokubiri tulowooza nti abaana abato abavubuka balina n'ensonga ze boogerako era balina ebirowoozo ebirungi bye basobola okuwa abantu abali mu bukuzi oba bali mu bukiiko buno nga State House and Corruption Unit tebayinza okukolanyo okuwa abaana omwegaanya okubaako n'ebintu bye balambulula nga bwe babiraba okulya enguzi kunako okubakosa ate abantu abagira abalisi bazadde baabwe so bo basobola okutuwa ekifaananyi enguzi bagiraba batya era ebakozesa batya naye ekisinga omukulu balowooza olina kulwanyisibwa etya emirundi egisinga tubateekawo ekitegeka ne tubabuuta ebyokukola kisa kubaana baibaia okukukulira bio bye balowooza n'abantu so tulowooza nti guno mukisa gwa maanyi nnyo okulaba nti abavubuka nabo babeerako ne bekiboogera ku nsonga zino enguzeeno ekosa etya enkulaakulana y'Ggwanga mu ndabayo actually enguzi bw'ogigenda buziba enguzi buba butemu kubanga ensimbi ez'okujjanjaba abantu bwe ziriibwa
kiba kitegeeza nti abantu bagenda kufa abaali badde bajanjabwa. Twakirabako nga bwe babba ssente ezaali z'abalonde ba Mukenenya. Tulabako amalwaliro omuntu n'akozesa enguzi okufuuka omusawo talina bumanyirivu naye ayiseewo lwakuba yawadde enguzi. Kati omuntu oyo bw'aba ajjanjaba abantu tasobola bajjanjaba nga eyali badde akola ki alina obumanyirivu. Kati enguzi ezingamya enkulaakulana y'ekitundu. Katugeze bw'okwata obukadde bw'ensimbi obuwerako n'okola oluguudo, omwaka gumu oluguudo olwo n'olugendamu ebinnya. Ebinnya ebyo kiba kitegeeza nti oluguudo lwali badde lumalako emyaka 10, mugenda lukolera emyaka 5, muddemu mukolese ate sente nnyingi. N'ekirala kati oluguudo bwe luba lubi olw'okuba baalya sente, kitegeeza nti ebinnya ebyo bisobola okuleetawo obubenje, obubenje ate ne butaba na Uganda. Kyokola banagambye nti enguzi bw'ogigenda buziba actually butemu ebe ekube ereetera abantu bangi okukosebwa na sinakindi okufa. Atweyanziza atweyanzege ajje buvuddeko kalisoliso wa gavumenti Betty Kamya abadde nga ategeeza abantu bonna gye muli okubeera nti oloopa omuntu yenna eyenyigira muze ogw'okulya enguzi kubanga ovunaanyizibwa kyenkanyi ku nteekateeka eyo singa eyo bintu ebitambula bulungi mu gavumenti oba n'otafuna buweereza bulungi kuva eri gavumenti kikukakatako okuloopa omuntu yenna abeera yenyigidde mu kulya enguzi. Kale ku lunaku lw'okutaano luno zigenda kubeera ennaku z'omwezi mwenda enteekateeka ez'emikolo oba entikko y'emikolo egy'ebijaguzo bino ebya okubaganya ebirowoozo ku nteekateeka eno ey'okulwanyisa enguzi gigenda kubeera mu disitulikiti ey'eibanda era ng'omukulembeze w'eggwanga asuubirwa okubeetaba ku mikolo egyo. Ebisingako wano tujja kujja nabyo mawulire gaffe aga Gambuuze ku ssaawa emu ey'akawungeezi n'amawulire Ageesigika ku BBS Terefayina kuba osigala nze Ronald Kitanda Ivan Mbadi abadde ku kamera tusinzidde wano ku woofiisi y'omukulembeze w'eggwanga mu kibuga Kampala. Kale webale nnyo Ronald Kitanda nsonga za kulwanyisa.